If someone provokes you to a level, wo wudirango yagala kufoba kugwadalu, do not stoop low to their standard. Ochitegera. Nti waliwo nacho gede kwa omuntani kwa nti waliwo muntu akwambula mu Yesu nadda kubali. Nomulaba Jesus nga tudde asazeeko akuvuddemo osigadde biki bibyo olonotani kokola byo yagala byonna oli depressed nobiranga ogezezzaako wuyo bakugamye nti nyo kuli ne dagala diongera kusiriza diongera ku blockinga nti ne dagala nze kati nonye bya positive noteka mwe bya makula no bera depressed notasa kati on top of all the hormonal failures ne bagamba kakati no ne tubes zitandiso kwate edagala lyotaddemu nebatandika kugamba katika tu flashinge nogenda ko mudwali edda nebagamba ha now you removed all the bacteria that is needed for consumption. Let me tell you, please and please and please, we know that you mean well, but abachala tubaveko when it comes to that, especially giving birth.